olwaleero twazimba paaka mu kyotera. Paaka eyo yabadde tekyakola olw'ensonga nti emmotoka zonna zibadde zaavaayo nga zadda ku makubo. Era njagala okutegeeza bannakyotera nti teweeyibaala kuyimirira ku kkubo wonna kulindirawo mmotoka. Mmotoka tuzisange mu paaka okutandika n'olunaku lw'okumanda. N'olw'ensonga eyo nsaba aba takisi mwenna tuyingire mu paaka. Aba takisi abava e Kampala tebaagala kugoberera mateeka ga gavumenti ez'ebitundu so ng'ate mwe bajja abasaabaze. N'olwekyo kino kikwata ku buli munnayuganda. Bo bwe banaava e Kampala ne balowooza nti tebapaakinga mu kyotera tebalina kugenda kuyingira mu paaka, then awo bali mu bulabe kubanga emmotoka zaabwe security egenda zikwata. Ensonga y'okutujja ku kkubo twagisanyukidde nnungi nnyo. Buli agenda e Masaka, agenda e Kalisa, agenda e Kampala, muyingire mu paaka mulinye emmotoka zonna mweziri. Kakati bano abakireese situbagana tulina okugondera amateeka gaabwe, naye batuwe obukuumi obugenda okubeera abasaabaze banaabakwata batyo bateeka mu paaka. Twandibadde tuyingira mu paaka naye naffe bannannyini mulimu tulina okubeera tukolaganira wamu nabo. Tetugenda kubeeraawo nti mumugenda okujja buzimugee tuyingire mu paaka. Tegedde? Mmotoka ezitambula okuva e Kampala nejja negenda emitukula, kyokka beba eva emitukula nejjanga erina abantu babiri eronda okuva ano ogenda okutuuka ekigenya nga emaze okujjula fe abali mu paaka netuba nga situkoze. Nga bino ebya bbomu we byayingiddemu buli kimu okulaba emigugu situlity ekebera emigugu ngate teswa gikebera nga emmotoka zonna ziri ku kkubo. Naye sensitization ewedde. We have talked to the drivers, we have talked to the taxi owners. Bona bona twogedde nabo okulaba nti we go to the gazetted place, that is the park. Pozi nkubiriza abantu bona bona nti tukozese omukisa guno town council gwetuwadde tugende mu park.